se chose ta kubange necho choli kumbula oli bako otu kambo kumbula nebyo byewe sigite. Abasajja ne bajja ne bakwata mukwano gwange. Bakwata mukwano gwange kati ne mbabuuza nti ate mukwano gwange buzibu ki? Abasajja bwe nababuuza kubanga mukwano gwange ye yali ku ssimu. Kati bwe nababuuza abasajja ne banjiikira ne bansika ne bansaza ekkubo. Kye nasembayo okumanya okutegeera kwe kunsaza ekkubo nga nnyingira emmotoka. Emikono gibadde bwegiti. Bwegiti. Bwegiti mabega ngangiri mabega. Mpaka ddi. Mpaka lubanta ddi banta dwa mukaaga. Nina enkovu wano eno. Ndi wano. Wano bwe. Ndi wano bwe tu wano. Eno. Yali nkovu ya maanyi eyo nno gy'olaba eyo. Naye Mukama yansobozesa okuba abasajja bansalaasala ebintu. Bisitategeera naye nga sina kyakkola olw'ensonga nti bankwata gye bantwala simanyiiyo okuva lwe bankwata siddangamu kulaba ku kitangaala. Kugamba mutuufu embeera tebadde nnyangu ne mukwano gwange. Twayise mu kufa, twayise mu kubonaabona, ninga situmanyi tubonaabonera ki, tufiira ki. Luwande nali ninayo gye ngenda okukola ssaawa nga mwe kumi, mwenda kumi bwezite. Kati nefunamu some issues, nentulake wantu mbere nsote, mbere ku simu nga nabe nina okumaliriza. Kati nali ku simu, wajja abasajja nga bana, nga nze ndi ku simu bo balabika bali batimba bipande bya muzeeyi, nze kye namanya oluvannyuma. After, omusajja n'angamba mpe essimu eyo, nemubuuza simu njikuwa ng'ani. Immediately okungamba ekyo yankuba empinga ssatu n'empunga. Nenzira ngulumba ntandika okudduka. Ne bajjanga munaana ne bantunuzaamu pistol. Nga bonna balina pistol ne mpanika emikono. Awo we nakoma otegeera. Bantu baali mu leeya nga bambadde t-shirt za Museveni. Ekyo kyonki ekyo nawonzika kati. Baali bambadde t-shirt za Museveni abamu nga bali mu leeya. Naye bwe banteeka mu drone we nalabira nti Uganda Army. Nalaba uniform ya Uganda Army balinga munaana then abalala nga kuliko CT police uniform ya black nga alina yeesabise ng'olabako just wano woka we nakoma okutegera nga bantadde mu kidrone. Immediately abasajja nga bambadde obukookolo batandikirawo okunkuba ne bansuula wansi w'emitto kye nalabayo bintu bingi ebito kyalinga omuntu paasi z'amasanyalaze amajambiya emundu zesirabangako na buli kimu kyomanyi ekito kyalinga omuntu nga mwekirimu eyo emotoka ne bankuba nnyo ne ntuuka ekiseera nga ino bakukuba nga bwe bakwambola bwe bakugyamu engatto bwe bakugyamu sente z'olina bwe bakugyamu buli kimu kati nagenda okudda mu nnomo nga ndi mu balasi emakindi naye nga sivudde mu motoka kati obaali tebanaba kunsiba maaso. Kati omutima ne gungamba soko okeke sente ezo ziyinza okuyamba. Kati ngenda mu mpale nalinamu emitwalo gyalinga esatu pulaasi. Kati ngenda okwekebera mu nsawo nga siziraba. Ne manya nti kaweddemu. Abasajja kati omu yajja omulala musirikale. Alabika yali ayagala kukola ki? Kunoonya sente nga okuba yantuukira mu nsawo. Bwe yalaba nga mutunuulidde bwe nti n'ankuba embuku n'ankuba nnyo n'asamba wano ku mutwe n'engwa bwe nti mu kimotoka wansi. Then nadira esati yange gye nnina gye nalina naginyambula n'asiba amaaso n'aganyweza we nakoma okukola ki okulaba nti waano we mbadde okuddamu okuva olupaka nakati mbadde simanyi watuufu wawe ndi. Then ebasingira ddala okusingira ddala obuzibu konto kyalinga kunteeka mazzi omwezi mulamba nga tutambula tuwe wakati pawula just oyimiridde buyimirize mu bbanga mwezi mulamba tewali kyokola oba oyagala okulya bakusitulamu katono booti bwe emmere bwe bagigerera kawunga amazzi gakoma wano bwe gati kati ositulamu booti omutwe noogira booti omukono nga bagusumuludde n'olya
oba olidde oba tolidde mumanyi tasabulamu ogwo afuta ne batwala ebintu byabwe naye nga tolina kyolaba bakusiba ekifeesi mu maaso wenna oba otuusawa y'okulya bakiyibukulako katono we bati n'olya nomala neyo byonna ebyokulya nga olya kutaasa bulamu naye nga tolina by'olya then after that ne bamala bagenda okulaba nga siina kyenjogera ne mbagamba oba munzita munzita kuba siina kiki kyendi ne batandika okuddira amagalo nga bwe banyigisa enjala zino nga bwe bazisika naye kyanyama nga tezivaamu naye ng'akwata bw'ati n'anyiga n'asikira ddala n'amala abimi kati abalala enkovu nga zino n'asala bw'ati ennyama yange n'amala ne waliwo omusawo n'ajja n'atunga enkerera ne baddamu mu ekyo ekiwundu mwennyini ne basala ne kino kino kyo kyannuma nagenda okulaba ng'omusayi guyiika buyisi nga guyiika buyisi nga simanyi ne basala ne baddamu ne batunga era ne baddamu ne basala emirundi nga kkumi mu kiwundu kye kimu omubiri gwonna gwafuukuuka mu bbanga lye namala mazzi kanda wange siyinza kukugamba nti bakuwa nsonga eno nti oba nsonga eno ekisinga obukulu kye basinga otutegeera kwe kutulugunya kati we twagenda ne bakola bye bakola ne bakola ki ne bateeka mazzi kati luvannyuma nnyo ngenda okuwulira nga bamubuuza gwe ssebo gwani ku nze nze Matovu Dennis omuntu omukyava amugamba okyamanyi n'erinnya lyo emiggo ne givuuka nga nze mbagamba siina kimanyi batata simanyi kimanyi ne bakuba ne bava mu kkuba ne batokyalinga byonna bye baagala nga siina ansa gyembawa omu yatukubanga n'abagambanga ha yabagambanga mubimukwase kyagulanyi ne wanajje tulabe kisooka baŋŋamba ffe we tukutta ffe bannanyini magye ffe bannanyini kkooti ffe bannanyini poliisi tulina wogenda tujja tulina wogenda tuwabira tulina wogenda tusingira tomanya nti obudde bukedde oba buzibye wabula womanyira nti bulabika bumisana bwe bakuleetera kawunga nabuugi awo n'omutegeera kyebika bukoze eki misana deere rutiini jasi kuku tokyalinga totali oli najja n'akusamba najja n'aleeta sigala n'afuwa sigala n'amala namukukira ku mubiri bw'ati wano n'azikiza n'owulira ng'ofa n'addira omuka gwa sigala n'akutonyeza ku mubiri nga ekisooka omubiri gwo bakuteekamu bakuleka mu pule osula ku seminti osulawo wansi kiringa kiseminti ofuna kyasi ne bakuteekako gwadde mu guyumba nga guliko ap waggulu waliwo gatayiro zi bakuteeka eyo ba wansi bakuteekamu mu gaseminti kati ng'obeera eyo toyina kyomanyi waliwo we bankuba nga sisobola kutambula bwe mba nyagala ogenda okweyamba bakuwalula buwaluzi paka ku ttooyi guno omutwe baagukuba agutuuka ekisidenti nga gana amatu nga sikyawulira nga mpuliramu sawundi ekola waa tokyalinga nnyo bintu bingi ekinnuma siina musango gwe nali nkoze kuno kwonna ne bagira after that tesaamanyako nti bagenda kunta oba ngenda kufuluma nali manyi totali bwe banzigyawo kuba twawuliranga abantu babatwala nga manyi bwe banzigyawo essaawa yonna ngenda kunakigenda kufa kuba baatugamba nga tomanyi gye bakutwala fetugenda tuyinza n'okukutta bannammwe gye baalaga mumanyiyo kati olunaku lwe batuta nze saamanya nti bagenda kunta wabula nalaba omusajja ajja kagamba mukaju mwenna twetwayimuka ne batutwala mu kirumu ekirala ngajjukira lwi tubadde naked totally naked after that ne batuswaga goyi kati awo wenafuna ne chance nze nga simanyi ne bambuuza gwani ne banziriza essimu awo obwongo bwe bwatandikaobwongobwebwatandikaemyezi musanvu maybe nintegeera ndabika nzirawa aka waitawo eddakiika ekinenenye eddakiika nga ttaano dakiika nga ttaano ku kkumi ne batufulumya nga naye tolaba gy'olaga bakusibye emikono
Nibali kuteka mchimoto kwa imoto kazi wansi uri zaura jali drone. Tuatu uka, baku gamba, vayu. Moto kibate na imi lida. Saja na kusika kechi mtu. Na kusindika weru. Nuduka misi. Ne tutambula okuva okagoje sawa zali nga muna musamu kaga gwechiro gwechiro mara kudanu muno eh paka machindi kuhashi kumubaraka wonafuna mukwano gwange gwemanyi na apa kuchi kusimu ye nende okankubira echiro echiro era ina iya soka kuduka nga manyi totally atwekanga yali atomanyi nenga manyi zimu Tumu gamba tuliwa mnainga tetufana niki ya tulimbigere. Tulinaga vili ya kumiriwe gati uzo kugambo wa I'm a mad person. Injala zisinza kugamba tisi. Siz, echu. Mbibiwa ini mwagara kuva kumotima. Echu nubu nzita, nubu nsalo msaayi. Kuva nganchari kana kawele. Gai mwindi. Gai mwindi. Gai mwindi kwa galambula mungu wani. Seju sangako. Zene wanzika. Yeah. Bobi waini andi kuchi. Kumotima. Na mwasai. Seju sanga konti. Kiyokuwa gira Bobi waini. Ila chikumpi kichantu waza. Kwa nisimo bazi kiwilanga. Ndiyozi singa mubi onda bichi. Mifana nivyo. Na enzi. Bobi waini mwagara anga mtu. Ngogu wuno ya gara mkuganda. Yeah. Oba mkwano go. Yeah.